Ekitongole kivunaanyizibwa ku kibuga Kampala KCCA nga kiri wamu n'aba National Building Review Board basisinkanye bakozi ba pulaani ssaako bayinginiya b'ebizimbe mu kibuga okugaayamu ku nsonga ezitali zimu okulaba nti balwanyisa okuzimba ebizimbe bitali mu mateeka ekiviirako okugwa kw'ebizimbe ekiresa abawerako nga bafudde. Minisita w'ebyentambula n'enguudo Jeno Katumba Wamala ayagala bakole ennongoosereza mu tteeka ly'okuzimba li National Building Act erinaayongera okulambika eby'okuzimba. Ebintu bingi bye tulabye ebibulamu ka twagala tugiwe obuyinza ng'esobola okugamba nti Katumba ekizimbe ky'ozimba kikyamu tuweeyongera kuzimba. Nga esobola okujja n'egamba nti ekyo kizimbe kimenyebwe kubanga tekyatereera. Mu kino omuntu bw'anaaba azimba ekizimbe ne kikuba omuntu nnyini kizimbe ajja kusasulira nga afudde. Ono agambye nti mu kibuga Kampala bakola okunoonyereza ne bakizuula nti ku bizimbe 15 ebiri mu kibuga ebizimbe 15 byokka bye bitukagana n'omutindo. Agala tubabwe obuyinza nti senga Katumba nzimba ekizimbe ne kigwa ne kitta abantu. Nino abantu abo okubasasula n'ebintu byonna ebyonoonese mu ngeri eyo birina okusasulwa. Twakola investigation mu kibuga, twakola investigation ku bizimbe 15. Twasanga nti ebizimbe singa tuba tugoberedde ddala ng'amateeka bwe gagamba ebizimbe 15 byokka kw'ebyo bye twakebera bye byali birina byazimbibwa mu mateeka amatuufu. Meya wa Kampala Central Salimu Uhuru agambye nti ekitongole KCCA kye kirina obuzibu mu nkola yaakyo kubanga balya enguzi ne bakkiriza bagagga okuzimba nga tebayise mu mitendera. Njawunkulupole nga meya, bingi nnyo ebibadde bigenda mu maaso mu Kampala naddala Central. Olaba ebizimbe bye bazimba, ezimu zikola businga n'obuuza tuliwa. Omwogezi w'ekitongole ki National Building Review Board habatiziwa agamba nti batandise okusomesa abantu emitendera omuyitwa okuzimba ekizimbe kyonna. Division endala tujja tuke nakawa tugende Makindye tugende Kawempe tugende ne Lubaga nga tusomesa bannansi ensonga ezikwatagana ku by'okuzimba kubanga ebizimbe bwe bigwa n'alumanya ne Saalumanya babifiiramu. Ebizimbe ebisinga obungi ebigudde bananyini babyo babagagga sibe babifiiramu, wabula abakozi abantu sekinnoomu abayisi abagenza okukolayo business be bafiirayo. So ebizimbe okubeera nga biri safe buvunaanyizibwa bwaffe ffenna. Buli eggwanga lyonna lirina abakubi ba pulaani abakwasibwa ebitongole okuba pulaani 3 bokka ekyanafuyizza okuzimbira mu mitendera emirambulukufu. Florence Nabali, Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukuru.